Jjajja Zulubaberi Maya alengera ebiri okumpi n'ewala. Tulabira wa jjajjaffe asobola okuba nga alungamya ebintu ebyenjawulo n'abikuba mu ttooki n'asobola okuba nga Jjajja twagala okwongera okwetegereza abantu abaagudde kyokka nga banyiize nnyo, balabise okuwera nga bagamba ffe tujja ffekka, tujja independent, tetugenda kubeerako munnange kugamba nti kiki twagudde, naye katugende mu bantu basobole okuba nga batusalirawo. Jjajja tusaba otukubire tooki mu bantu ekikula ekyo abatakkiriza byavudde mu kalulu nga bagamba mbu nno abantu bababbye bubbi, bo bateekwa kuba nga balumba basobole okuba nga beesimbawo. Jjajja bakubemu tooki otuwe ekifaananyi ekirungi batya butya. Jjajja batabaali. Jjajja. Bazzukulu bange. Wangi jjajja. Mutya mutya bannange. Gyetuli jjajja. Ntuuse. Jjajja Naminkikimbo. E baaba. Yeggwe. Wankwata. Ng'obadde oludde. Ntuuse munnange. Nze nakutegeera kuba oli lubuto lw'abamweyala. Leero ondabise. Tozaalanga. Naazadde. Eh. Nkyali. Oba weetisse jjajja. Mwebale emirimu bannange. Tugezaako. Nzize kubakebera. Ntukebere. Leero njagala kukebera nga bwe mpabula. Eh. Abantu abamu mbawe ku magezi. Ng'ani? Abangi abageetaaga. Ng'ani jjajja? Nga Bajjo. Wangi? Nga Bajjo. Jjajja nammwe mumumanyi. Mumanyi era tumulaba wano. Kati muwa magezi ki? Yajjanga nnyo ewaffe okufuna eddagala ly'ebivulu. Yaloganga ebivulu. E baaba. Bajjo nkwegayiridde todda kendeeza by'oyogera ebimu biswaza. Baaba. Naye nanaatera nammwe obbala onkoma gye yajjanga. Natandika ogaana nagenda nga baaba. Kati ate nenjagala okulabula era. Ejjajja. Abamu ku baagudde mubireke temudda mugenda kudda nga muzungu. Anti ekyo tukitumye jjajja gundi Maaya. Bakyagenda okukebera. Agende abakeberemu tulabe. Baaba. Obawadde naawe amagezi? Mbawadde. Nti tebadda. Tebadda. Kale jjajja. Kubanga kati baba bazunga naki? Bazunza ki kyo? Wabula okusinziira nga bwe ndaba. Mugenda kufunayo omufu wa COVID. Yiyi jjajja. Asooka Abo agenda. bangi nnyo. Baaba olabye bwe ndaba. Abo bangi. Ate era bwe muteegendereza. Ejjajja. Nga lumu ekisaawe bajja kukiggula. Lumuddi. Ogwezi ogujja. Ekyo bakitugambye. Okusinziira Naye ku jjajja olaba bigenda baawo bituufu. Bakibagambye kyabaddewo. Tekinnaba kubaawo naye tukisuubira. Ayi jjajja. Ye jjajja. Ye jjajja. Kaakati jjajja Maaya k'okomyewo weebale kulabika nti olina by'olabye kanzire wano ebbali nkwate wano. Ye jjajja. Okusinziira nga bwe ndaba, Ejjajja. abantu abamu ekisinga ate okubakwasa ennaku nti ate abamu abaagudde ate baagala bakomewo. Banona ki? Beesimbewo bwannamunigina kyekigenda okubaswaza ate n'enkoona zinywe. Ate omuntu bw'ogwa ekisooka bakusaasira, bw'ogwa ekyokubiri oba ofuuse kimpemempe. Bagamba atagala ki? Asigalidde ddala ddala nga weesimbyewo n'ogamba nti aa kambireke. Ejjajja. Oba osinga funako oweripo owagiraawo. Ate mwenna mwenna abasinga okuba nga mugamba nti mwavuddemu nga mugamba mubbiddwa bubbi. Ejjajja. Muwagire aba People Power. Hey! Hey! Yii, kakati ate abo bannaabwe baba bavuddemu. Mutendebwe kubanga andi muli banyiivu. Jjajja. Okudda muwemukire ddala azze eri asinga. Kye baba bakola basalire wano eddiiro. Kakati babaanirize eri mu bimyufu. Ate ani anaakuwa kaadi? Kubanga ate bo baagala bwana. Oza olwo ekigendererwa kiba kya kufuna kaadi. Hey. Ha. Kati Patrick asula mu nsanja alina kukyuka bukyusi. Ati yali yakyukako naye ndowooza ne bimwokya. Yanditudde butuuzi n'atadda. Kubanga luli lwe bamwokya akalulu. Kati bwe bakamuzzeemu bamulaze twakoowa. Kye bayita okuwujja akalulu. Naye mbu babbye oli ne bakamala. Ii, jjajja. Omuntu gwe bawangudde era naye anaaba na kyakwetwala. Bwe bigambibwa. Mbu ne kali akabeera eri e Kayunga nga kalangibwa ensonga. Mbu nako gwe kaali. Akalangwa kalangwe, naye akalanga kalangwa bwereere. Mbu tekabbye neeyano. Mbu omuwala gwe kaagira. Ate mugaya ne baba. Yafuna yadde enkoko. Ii, jjajja. Kati awo. Naye abalonzi nabo. Weneebuuliza nti omuntu agudde oba okima ki? Kujja kuvuyaga. Awummudde lwaki abatasinga? Abantu tebaagala kuwummula na kitiibwa jjajja. Hey, Patrick ow'omu nsanja lwaki totuula? Hey. Olekere abalala. Hey. Kubanga weebalya. Ate kyandibadde kirungi okyuse. Hey. Eyakuwangudde oleme muwagira, owagiremu omulala. Owagiremu omulala. Otegere. Bw'otunulatunulamu. Ejjajja. Omu eyakisinze okunnyumira yonna yalumwa akaloolo ku lutu. Kutuku. Naye oyo jjajja. Eyalumwa akaloolo ku lutu. Oyo bw'agamba nti adda. Akaloolo kajja mulumira ddala. Akaloolo okutu yagambye ya, a. Abeere eyo. Era yateeseteese kuwagira amuwangudde. Naye bannange. Akalulu kano tekanyumye nga tekaliimu oli aduulira abeeri. Ha. Nali mwesunze. Ebisinga okutawaanya John byabagambye ebimugambibwa. Eh. Kati oyo naye ng'akeera enkya ng'atagala ng'agamba nti njagala kudda. Naye ng'odda kuki? Kuki? Nange kye njagala okwebuuza. Nze jjajja nandiwagidde nnyadda nga tabaddeeko mu kifo kyonna. Ah, ah. Kati gwe bw'oba gwe eriya eriyo dda tumwesige agenze. Kubanga bwe mba nze eri Bw'oba gwe eriya eriyo dda tumwesige agenze, tosobola kudda nga ate tumwesige wa Ate ng'olina n'obukulu eno olina obulala. N'obukulu eri kiki ekikuzi? Eriddeko tekutula. Lwaki enkomawo? Ebeere. Kwegamba abantu abo abakulu bandibadde beewa ekitiibwa Jjajja. ne bagamba nti aa, kangumire wano. Otegedde? Jjajja. Omanyi njagala omuntu mubeerewo nga mugaa nti ono mwesige, ono mwesige, mwesige. Omuntu bw'aba tasobola kumwesiga, aba agenda kukola ki? Tewaba. Tewaba makulu. Jjajja. Kati ng'ogamba nti nno abaali baseka Bukenya nga agwa nabo bagenda kujja besimba. Jjajja. Kanesekereko senkerekejje. Ah, lwaki teweesekera? Ekitooke kibazanga ng'olya nguzi. Ekitooke kibaza ng'olya nguzi. Kaki ekiba kikuza? Ate oba ononaki? Kiki ekiba kikumyawo? Ate omuntu omukulu bwogwogwa Okuswala, okuswala obwereere. Ogwawo wenna ate ososaawo. Kati awo tutunuulire abakyabulayo. Ejjajja. Kubanga naye wajja kubaayo omwoto ogwayo. Kati mwe abaali mu kugamba nti eŋŋumi yasusse wano, kati ate bali abayimirizibwa babakubaako olwo. Twandibalinde. Abo abayimirizibwa abo katubalinde. Nze ekyansanyudde Ekiriwa kyo? kyakulaba nga omumyuka wange akomawo. Leka ndikubuulira eri. Jjajja. Omumyuka.